Mukutu gwa Ugandan Lifestyle nzisega amulishiti anateera atuguse ne program yaffe yonako lwaleero atugenda kubanga tulaba omukyala Silvia Mwamwe Jackson ensonga zaabwe z'abaana emboozi eno ansaba tugikwate empola aye tusobole okubanga tugitegeera ate tusobole okumanya na wa gyebyaggweera omwami agamba ki ate omukyala ye nsonga ki then n'okunoonyereza kiki twasobodde okubeera nga tujjayo mu mbeera bwetyo nyongera okujjukiza abantu mwenna abaalwala era ng'obulwadde oba ulcers bubatawaanya nnyo era nga bubayisa bubi nnyo. Ulcers zireeta obubonero obunene obwammanga. Ulcers zireeta ekikeeto okulumizibwa mu lubuto n'obanga lwe bayiyeemu omuliro. Olubuto okwesiba constipation, yes. Ate n'abamu okufuluma obukyafu nga bukaluba ate oluusi nga bulimu omusaayi. Obulwadde buneeno bannange si bwa muzannyo kubanga aba cancer stage 1 cancer w'omubyenda kye njogerako ndowooza mukitegeera. Ulcers buli omu zimuyisa bwe abamu ne bamugamba nti va ku eno emmere neeno giveeko neeno giveeko naye nyongera okujjukiza emmere gye bakugamba okuvaako omubiri gwo gujeetaaga era kugamba va ku bijanjaalo wajja kugamba kati va ne ku bino ebyabutto n'ebirala kati solution eri kwejjanjaba obulwadde bunene obusobola okubeera nga buvaawo ate osigale ng'olya emmere yo osobole okubeera n'obulamu obweyagaza ng'abantu alala bintu bingi nnyo ebireeta bunene obulwadde omuli sometimes eddagala omuntu osobola okumira eddagala ate n'otanywa mazzi gamala kitegeeza eddagala eryo lituuka mu lubuto munnange we litudde lisobola okukolawo obutwa era ne lyokya ekyo kitundu kyennyini kyennyini ekivaamu okuleeta ulcers ne zigenda nga zeerya kale then ate abalala stress naye nonno oleetera ddala obulwadde bwa ulcers lwobanga olina bingi nnyo by'olowooza kino nakiri nakiri kitegeeza appetite ejja kufa olwewo okulya eri ebyenda abyegaaye ate kakananga sebusayi nayina yeekuuse ekiyinza okuleetera obuzibu emmere gye tulya chemicals ezo ezibeeramu nazo zitwokya munda ekisobola okuleeta obulwadde oba ulcers. Ulcers za bika bingi nnyo waliwo ez'omuddookooli ez'omukamwa ez'omulubuto n'ez'omubyenda so mwerwaneko ng'obudde bukyala eddagala lino lya abo ate n'oba buli w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako tujjanjaba n'endwadde endala omuli omugejjo weyagala okusala weight abammanyi abotya we nali ne kati bwe nfaanana amusobola okuwa obujulizi abo abalala abayina omubiri omungi obagambe nti kisoboka osobola okusala omubiri bw'obanga ogamba njagala kujja ku lubuto lwokka kendeeza mikono gyokka oba bisambi osobola okujja ng'oyita ku 0 7 9 8 5 2 oba osobola okumpereza a message ku WhatsApp high blood pressure sukali anamwe ambutufu nga kamwako kavaamu akaswa kabi naawe nga amannyo galwalira kumukumu bajja muli mukulimu atwekwate tusobole okubanga tukujjanjaba kale katweyongereyo ne programu yaffe ate tulabe ensonga z'omukyala Silvia osiibye otya ennyabo bulungi ssebo mwami Segawo siibye otya mwami Segawo mpolampola njigenda gitya emirimu si mirungi kuba nawo ndabira wano noonya kyakola siina kyakola ntambula butambuzi embeera tembeeredde nyangu mubwakuva buto kuva buto sibadde bulungi kuba twazaalibwa omwami n'omukyala onawe bali balamu bulungi naye nga womanye ebyekyalo netukula batuzaala baana bana netukula ne batutwala ku ssomero netusomako bantuuka mu kyakubiri taata wange neyeekyanga n'alekawo maama n'atambula n'agenda n'afuna omukyalo omulala
mbera ko ne mama wange ngabwe soma ko bubera okwe waka anti mama genze no nyacha kulya ngo hino sigaza batobo kati ni soma kati bwe natuka ni ngamba amama bino byo kusoma ko rumu no tura wiki namba nga tusomye tebijja kunyamba kambere wano sigalire dala wano ogende ngo iye cyo kulya nse sigaze batobange mama naye te yaba mubi kuba yarabanga ati kitufu kensazewo niva kusomero ninzira waka ninkumanga batobanga mama genze iya kucyakurya nitubera mu mbere yo mama genda naye cyo kulya gwe no sigaza abana naga oni ngenda ngankura kuramu kati gwe naweza nge myaka 15 nemgamba neda mama omenye kanyo kati nebuno butobwange buvudemo ngatugenda fena netuno nebatuwe mimbi netulima neturete cyo kurya waka neturya kati ngangenda okula banda babana bamubaga muri nibagamba mwana wagundi yagenda ke Kampala kubange wafe Masaka niyamba niyamba bagende Kampala babera bajya barabika bulungi nze rwaki nsigara wano mu cyaro zatasoma niyamba mama nze nange ngenda wa ngenda Kampala sigenda kubera wano ngambera wano ngano kusoma sisoma mama nangamba ona atandikira wa aba bagenda urumu babera yo nabantu babwe ne baba suza ni basohoka babarabirira ni babafunira ibyo kora ne mugamba mama si buri umuntu ari munsi aina we yatandikira ngangamba ba linda ko njya kufunira yo mukwano gwange ayinzo kutwara nakufunira umurimo kambere waka mama samukayanya wali wo mukwano gwe yaberanga aho kucyaro naye nga ya abera Kampala najya mu Christmas aho kurya nakuye nkuru ne batura ne banyumya nabavuze mbera nga bwe Kampala namunyumiza tata nga we yamurekaho we bityo namugamba naye muwara wange ono omulaba afuse singe Kampala waberayo omulimu wandi muntu alidde n'omunoonyeza ku mulimu nakola mama oli namugamba emirimu gibayo naye ndabanga akyabulamu mana namugamba ono agenda kulibumbi nalima ne tufune ekyokulya kyogambe Kampala balima oli namugamba tebalima babeera mu wakakola gya waka nga omanyi kwoza ebintu kusimula kwoza ngoye mukyala n'agamba kale nadaye waka kati bwe yali agenda nadde wa maama namugamba kakati nongenda nzira ye Kampala ekyamuwarawo kyogerako ki nagamba namugamba oyina transport amutwara mutware mama namugamba ngenda kuyiya mama nayiya akasente namba mukwano gwe ne tukye Kampala mukwano gwe yatusize wuwe nimbeera ngakulese kukola ki yandeeta anoonyeza omulimu nkole kati bwe natuuka n'antuusiza mu makaage nawo abaana baali babiri kati bwe twasulawo enkeera ku makya n'angamba kati nze kangende nkole gwe sooka osigale wano naki n'abaana ngenda komawo nagenda n'akola naleka ebyokufumba nze nakusimula simanyi amanyira byakwata olweyo noyera olujja noyera ennyumba nokwata ekidomola n'ogenda ku luzi niŋŋamba nimbabuuza bwe bakola abaana ne bandagirira kubanga baali bakuzeekuzeemu omuyayi wa myaka nga 10 omulala wa myaka nga 5 ne bandagirira nga bwe basiimula nesiimulanga nagenda okulaba ebbanga lyetoolola omukazi takola ki taanoonyeza muli taŋŋamba niŋŋambe omuntu yajja kukola ate ndi wano kati maama wange singa agamba nti mwana wange okoze omwezi naye tosindikiranga wadde 5 ngamba nesooka nsirika kati awo nintandika kwemanyiza baneibawe nitubeera nga tunyumyanyumya ne tunyumya kati nimala ndowooza naalabanga n'agamba nayo no naye alabika ayagala kukola kati ninjagala amubuuze anti wano siiba wano nkola mirimu ojja kumpayo akasente oba naye mutima ngambo waki wano oli Kampala ono ye yakuleese gomanyi ngamba kansirike olwedde neegye nvudde si birungi ngamba kansirike kasitandi anywa neebaka nimbeeraawo kati yamala n'okufunira omulimu ate yafuna teyafuna mulimu nabeera waka
ukora minimu je naye tansasura taina kampa ningamba banaye kati dukira obo tandise uri akura banura akuraba no wabaho umucyaro mangamba naye muwaragwe nangamba wanje oyo umucyaro muyitotya ne munyonyora story yo na okuva umucyare wafinga bwetwajja nangamba halimba kati yakujja wa mama wo ngo inogenda kola katokola katomwezi ngwe guna gwako mama ona gamba nti musindikire yetana ajja ojja mugambo ti ne mugamba tera mama tajja kubiranze sisi na simu era inoga ainokola ki ainokubirolo ne mugamba naye bobo sobala kunyamba ngo sobala kufunira akali sobala kufunira kukali munekola nangamba kali nangamba na yemwe nakutwara mchara tanyige ne mukamba nange simanyi kubalwa ya kufunira omulimi oli nafunira nafunira gwa waka yali mukade kade kaina wa abantu babali bazukuru bana bawarabe bari bantu batanu njaja wabwe wa mukaga yenda nenkola mukade yanjagala ngamara kanyi sente meka yampange mitwale esatu ateroza zari nyingi twale sato omwezi naye nge minime ejiri wali baine embuzi oyinokera no twale embuzi nozo nonyeze biwata no simula nyumba oyinofumba abantu oyinotege kuzukuka sawa 10 kutegeka abana kugenda kusomero oveyo inofumba chai wa mukadde mukadde yali arwara arusazi nga inokunywa chai saweji oluzukuka bwate ya tukira wo kudining ku chai naye ninuma kuba yaratampisa bubibambi nga n'abana banjagala mberaho nimberaho nga banjagala tufumba ne tulya ninzanya nga bwomanya abaana naye mba amaze ezo wiiki se ebiri nga neebasa ekiro zaali saawa nga 5 nenda okudda engulu nsanga ebintu bimyasa mu nyumba bwe bimyasa bibadde kyate amasanyalaze kwegali atete tugasuzako tujyaka amatara ningamba atejukira okuva ewaffe bali bangamba mulimu abantu abali abantu ningamba wano tebandirewo bishe bino bivaawo nsirika nekucya netukore ninkore emirimu gyange birungi nebuziba nenebaka sina gwe ngenda okunyumizaako nimbeerawo ate ekiro ekyaddako bwe nebaka mbeera nebase kuba buli nebakanga nzeka nga nebali beebaka nempulira nga jjajja awuluguma nga mpologoma niamba wano waliwo ki nisiriikirira naye natya nnyo natya nnyo okuwuluguma okufuluta kwaita okufuluta kulala nga bwona obeerawo kiri nikigwamba niamba nga sikiwulirangako nentya nnyo nensirika naye era kyatwala eddakiika eziwera ekintu nga kiwuluguma kuba zaali saawa nga 5 nentunula mpaka saawa 6 ngaekintu kiwuluguma neŋamba ha nensirika nenzuukuka saawa zange 10 nintegeka abaana nimpawa chai nibagenda kusomera nenkola emirimu gyange egyawaka kati tewakeera kumubuuza kuki saamubuuza nensirika kati waliwo omwana omuwala yasibangawo ye nga takolanga abeerawo nemubuuza naye kwe ekiro wawulidde ekintu ekiwuluguma nangambawo nemugamba mu nyumba nangambi yi nze nga saakiwulidde nemugamba nkugambye ekintu kyawulugumye saazemu nakwebaka natunudde mpaka saawa 6 nga ntunula ngaekintu kiwuluguma ningamba oba kiva wabweru oba kiri mu nyumba nangamba gwe wawulidde bubi ffe nga tetukiwulirangako katala amagezi ne gangamba owaayoona alabika bintu byabwe tasobola kugamba nti kiriwo ekyo tekibeerawo nenguma nakolawo eyo wiiki naye era ngaekintu kyekimu nga buli webuziba bwe ziweera saawa ezo kati yali ye yekka yekka nga yawuluguma balala nga tebawuluguma kuba era nze nalindiranyo ekisenge kye bali enyumba yali nene ddala
ibyumba yari amakagari manene mwarimo ibisenge mukaga naye ngaze ndiranye ngaza arirana ne bosi wange waso ngamba wano bagenda kundya yari yaze kwa okulirana ku kisenge cyo bwo kuloza nti ayagala kulya ate katoli bwabera wali ngasura mlinga gosura wano oli cyakoro bato kiwulira obochuye na yake okiraga nti yali nga asigala yeje era yasigala nga yo kubekera we yaberanga wagale naye nganze wano dukira kati ruli rwali ruginga asura muri kati nze ngasura wano nga bora bawo mudiro ngateri kiriwo kirara era nga buri cyakora kola ki nkiburira ngamba ngamba wano ngenda kukomekereza ngabandide kati nezi jano nenegumya nimubuza ngamba jaja ngamaze kwa nebili mjange rumi katumaze kulia neche misana nimuhuza na ijaja churo ulile chinte churuguma sawa angatano ati ugambi hii yali ya uruguma anti katia urusa inze kubanga tamanyi ngagwamu ulira nimuhuza jaja wa ulideke chinte churuguma echiro na ngamba amuzu chichi nimuhuza eno wiki yona nji mazenga amputire ekintu ekiwuluguma te kuva saa 5 za kiro eranze sikebaka nangambuluza ki nemugamba sikimanyi nemuza nayegwe tokiwulira nangamba nze mbanera so turo twange sina kimpulira nemugamba nze ekiwulira anti anyompulira anti de kuba sikimanyi ate mwe buli gwembuza mu makaga wano angamba takiwuliranga kokati lwaki nza kiwulira nzeka nakenda okulaba nga mukadde yesikamu nangamba neta muzukuru wano waliwe embwezi jja oyinze kubanga zo uliranga ziwuruguma zimanyo kugye kironga twebase nemugamba jjajja embwa nemugamba ne wafe mucyaro gyemva tuyinembwa ngate ziwuruguma ngange ekintu ekyo nanga muzukuru totya ndokulaba ngati temu nangamba ngamba lokati de waliwe kitali kitufu jukirawo nali mazo kumanyira kuba nali mazeo emyezi ebiri nga sasura bonji nga nyine mitwaro jange meka mukaga kitakoleranga esatu ngoro mama tosindika ate sindike kuchi mama taina akasimu nga tereka kasente kange kati naye nawo mukwano gwange omuwala yali yesuza nga apangisa akazigo ke kali ka mitwaro ejo esatu nga mugamba nga munyonyola nga ngamba norabe ebintu bye Kampala wano si byangu nange nyina we nasokera okola naye ero nga otuuka ekiro n'owulira ebikaaba mu nyumba naye nga bantu beebasa niŋŋamba nemubuuza kati byaliki nangamba nange saamanya naye bwe nabuuza abaali balinanyewo nga babamanyidde baŋŋamba abantu abo nabasezi ngamba kitegeeza ne bano waliwo ekitali kituufu nimubuuza kati nkoze ndi nangamba oyinamu ku kasente nimugamba nyinamu emitwalo esatu omuntu tosobola mwemalirayo nangamba kati omanyi nze nyina akayumba nkasasula mitwalo egyo esatu naye kati gwe engeri gy'oyina mitwalo esatu kati nangamba nze nsuubula bugoye bw'abaana nangamba kati jangu tubeere nga ffenna gwe nawe ogenda okola ki ofuna ekyokolamu nimubuuza kati ŋŋenda kukola ki nze ataasoma nze atalina kyemanyi nze ntandikire wa nangamba agwe tutya tujagenda mu wino nga nte nze suubula osuubula obuleega bwo nze nsuubula bugoye bw'abaana nimubuuza ate tubutundire wa nangamba tutambula nangamba ate olowooza nze nyinawe nkolera nti nsasula kifo oyina sente zisasula nayagala mufuuka bate obeera omutembeeyi tutembeeyi tutambule ffena tutambulenga niŋŋamba kale niŋŋenda era jjajja namusiibula bulungi sadduka namugamba kati jjajja waliwo muganda wa maama wange nabadde ntambula nga ŋŋenda gula mmere nemusanga mukubo naŋŋamba nzige ŋŋendeyo mulabeko kati rero njagala genda mulaba tukira nali siina nti nyinaki nakwata bugoye bwange bwa nyina nembusula mu kaveera ŋŋamba jjajja akatulabagane ŋŋenda komawo nangamba kale muzukulu ŋŋenda wa mukwano gwange
yakera ku machani tugenda mu wino nasubura ubugwebwe nange ne subura uburega tutambura ne tuva mu wino ne tujya ne tude waka katingo uburega sente zimufuna nga mugabana rent awo wenzija kati ne tutambura ne tude waka ne twekora ko ngabana abawara bo bamanyi nakamba kati turumbe tutambure tukende tutembeye ibintu bya febye tusubuye arino kutembeya kwetaga omuntu okwekolako eh arino okwekolako oli mwana muwarofu buse myaka 18 ovude muwi nakafufu kakuli mu mutwe tosadiri de kavira akazigo kewesize kakuwede ko lwafufu anti jukira twatamburanga bwofune ibitano nebikusulawa nga wasiga do tamburawo ne tujya ne tunaba ne twesiga ne tutambura na yeye jukira bari bamumanyide nganze te bamanyi kaine bubuza akarega nakatundanga sente mika nangamba nabwauramu nangamba katikano ujya katundange biri bitano kano katunde satu ningamba ne mubuza naye banagura nangamba gwe wekiririzemu ujya kola nange byetyo bwe natandika bakuba mukwano kwange gwe natandika naye yeye adda mu kyalo naye nze nkyali wano ngamba kale ne tutambula nga bwe tunyumya ne bakuyita naye olunaku lwe nasooka okutambula nakolayo ku myezo bagula kalega kamu oyina okulyako oyina okunywako okutuze kaine mugamba nangamba webityo mukama ajja tukwatirako nawe ojja kola naye yakola engeri gyali amanyidde ekibuga kuba yakagoye yatundanga ka 10,000 oli bwagula obugoye 3,000 ne tudde waka yengeri yalina maka sente n'ateteekanya ekyokulya yangamba ezo tozikwatako zitereke ne nzitereka n'agula ekyokufumba emmere yali si ya beyinga yakati kati ne ntuuka nendaba ningambo waye ye mbeera gye mpiseemu yonna bagamba bwe weesiga Katonda akolere ebyamagero ningamba kituufu kandokoke waliwo ekanisa awo naye era nga bw'oba otambula bakubuulira enjiri ng'omanyi bana abarokole nga bwe batambula bw'otambula bakubuulira enjiri kati lumu mukyala n'angamba lokoka naffe bwe tutyo bwe twatandika si kugamba nti buli gw'olaba ali bulungi e Kampala yatandika ng'ali bulungi naye waliwo embeera gye weekunyiga ng'olaba osaanye kudda eri Katonda n'asobola kola ky'okuyamba kuba yalina okuyamba teri muntu mulala ayamba okugyako Mukama ngamba ne mugamba kale kakirowoozeeko kuba nze nali sirimulokole nali musiraamu omuntu akukyusa ku ddiini ngamba ate nga taata waffe yadde yali yatulwekawo naye nga muntu wa ddiini ngamba nkamba nkirabe mara okyetegereza nimbeera nga tutambula then nange nendaba nga nsanye okukola ki okulokoka wuyo omaze emyaka 3 e Kampala sidanga wa maama maama simanyi bwali baganda bange simanyi ngamba singa ndokoka mukama ayinza kunteeramu obwangu nefuna sente wakiri ninkola ki nenzira mu kyalo nendaba ku maama wange aho ni mubuza kyaki we yali nandagirira kyaki weri yali aweyo kuba twali tubeere nankulabye ng'ekyaki eri awo mu kiwunya kati ninkola kati lwali lwa sande ningamba waye nkole ki ngende nsabe ntambula ningenda ku kyaki nensaba ne banyaniriza nga omanye ebyabalokole ne banyaniriza nange nenyumirwa nimbeera nga ngendayo ninsaba oli bw'aba yabagamba ebizibu byo oli bw'oba ogenzeeyo nakuwaayo ng'etaano nagamba owaaye munange baatugamba anti katoli yakutwala yabanyonyola ebizibu byo namugamba ono namusanga ng'atembeeya naye ng'oluusi n'okukola takola olumu nga n'okusula asula baba takoze kati bw'oba oli awo bwe muba mufuluma nibasisita tusanyusa okulaba mukama yeebazwe nigamba bannange ng'oli akuwaayo etaano akugamba genda otandikirawo olwaleero nti leero tokoze ningamba ngamba mukama nakikola akolera batalina
ngenda ntembe ya burega bwange rogo mu kanisa ngo kula yuki mu kanisa nzo nagenda anga ntembe yo burego obo then mwemba mvude yo rusinga mvayo ngabuchali ngalo akubiri waberanga yo kusaba kati ninkera ku macha ningenda ntembe ya bubafunye yo mutwaro ninkomawo ningenda ku chaji ninsaba noyera ni mulongo so gutebe orono nanga kusaba nokwera okwera uno kulongosa nga bakusasura ko kasente kora mirimu jya mukama ukora mirimu jya mukama kati gwato jagendo sange nga watu wachafu tule ngatoryo mwana muwala tichisoboka ngira ngenda nindongosa nabarala kuba sinzeeka era natuka nenda bantu sinzeeka ali munaku nga bantu banji nga wali wono sanga nga mulema naye nga naye ngo sanga ali okaine nga mbanza ine mikono kwachi sikorera mukamba naye eranga womanye ebintu bya Katonda bobera awo bumazo kulongosa abantu baze bakamba sister mukama yebazwe nomudamu nagamba we bali kulongosa nakuwa Yesu hetano olwo nako ngateruise ojja kusaba maro kusaba ode wakabo bate wakoze ofune kukokulya olwo njabera ne mukwano gwange naye enyumba tutandise kugata ndio maleta gumu kitundu kati rumu ni wabawo muwereza munanga ngamba naye wano toyine nyumba abata inawe basura webasura ngwe lwacho sasanya kasente aka kasente wandi badoka kunganya nungenda nuraba ku mama wo ngamba kitufu na ngamba katerifayo ojo tandiko sure na fe kati si mukwano gwange kuberafu sister wange ne mumenyonyola mu nangamba kitufu myaka jo maze mingi naye ne mama wo takuliza ohonga sinagura nakasimu ningenda ne tutandika kubera ngawo ku chachi wali we nyumba kati zengange era ningenda nengiya ne nintundu obulega bwange nga bantu bamanyide uyinzo kutunda yo burega bwa mutwaro gumu kitundu aho batokora tata ngo yava mu cyaro nga toyina cyorina oyina kagoye kamu ngamba kale ninkola nimbera nga ndongoso obutebe nifuna nebo asha hey kati ne bangamba kati tosobora kuwata bwa asha n'obugati kano okora ki n'okutambula bera wanokorenga bwa asha urongose obusumba cha kuwanga yakasente atenga batulisa kumachonywa chai no misana norya norya nechiguru ngambe yi mukama waite to kunyamba ni mberawo ninkora mucyaki nga mvugwe ndongosa ndongosa butebe ngera njo zo butambara nga bomanye ibintu bya cyaki nga ne musumba uruma bakukwatira yo ngo mutware obole mune bayisa na kabbo kati we bayisa kabbo ne bagambo no sister mumulaba takola yava mu cyaro mama we gwe yarekayo yetaga genda mulaba so tubatu ino kuba tunonye kusente sister wafona soka gende ko mucyaro bambi banyamba ni basongera sente nabaze mitwaro jangago abiri nitege ko kugenda wa mucyaro nzira yo oromaze myaka mikoroza ejo mama ngo le mu kanisa nga ndi Kampala nga mama otomanya simanyi cyariko oba yafa oba mulamu nga sondera mitwaro janga abiri ne kale akange nakubanga naterekanga nga nkola ki nga ngenda banayi mama yasanyuka ensonga ndowooza zonna muzirabye na buli kimu katukwatagane mu kitundu kyaffe ekyokubiri ate tulabye wa gye byaggweera nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 0 9 6 8 2 oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered
wenyine woli bulijja okubanga likutukirako ddala bali mu ggwanga lya Uganda namwe osobola okujja ku ofiisi zaffe obokuba ku 0 7 0 8 8 5 2 eddagali ne lisobola okubanga likutukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi sente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero nze Sega wa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa.